Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire amatovu ago. Amatovu ago olwo wano yambuuza nti mu nkumbi bw'oba oteekamu amatovu oteekamu ki? N'ombuuza nti oteekamu bikoola oteekamu ki? Kakati amatovu ago kituufu malungi nnyo okugawangisa enkumbi. Mwe abawanga enkumbi, obugoye obwo bwe mukozesa mu kisenge, eddagala eryo ly'oba ogenda okuteekamu n'amatovu ago makulu nnyo okugateeka okugawangisa enkumbi eyo, naddala ng'oyagala enkumbi eyo ebeere ennungi, ogikozesa omusajja ono abeere ng'ajja kukwagala, ng'ajja kukufiirako. Kwegamba eddagala eryo ly'obeera otaddemu erikuyambako okwenywerezaako omusajja n'amatovu ago malungi nnyo. Wambuuzizza n'ombuuza nti oteekamu ki ng'obadde ogenda kuwanga nkumbi. Ku matovu gano ofunako bimuli, ebimuli biba bigenda okuyamba ku nsonga eyo ey'okuwanga enkumbi oba okuteeka eddagala mu bugoye obwo bwe mukozesa mu nsonga z'omu buliri. Ofuna bimuli by'amatovu. Ebimuli by'amatovu bifaanawo ebityo nga bw'olaba ekimuli ekyo, byebyo bye bibeera ebimuli by'amatovu. Bw'obifuna bigatte mu ddagala eryo ly'oba ogenda okuwangisa enkumbi. Omanye obugoye obwo oba enkumbi ezo zigendamu eddagala eriwerako, naye ng'eddagala eryo lya makulu. Kati nga bw'olaba amatovu ago oteekamu ebimuli ebyo, era bw'oba nga ggwe agyewangidde gwe kennyini nannyini zo, obeera oteekeddwa okwogera oba kye tuyita okulaamiriza ng'ozinnyika mu ddagala eryo, obugoye obwo ng'obunnyika mu ddagala. Ku matovu gano oyogera bw'oti, osobola okugamba nti mwami wange gundi yange eno bw'oba ogirya obuwoomi njagala bukusonsomole ng'eriggwa ly'ettovu. Bw'otyo bw'olina okwogera ng'obadde onnyikamu obugoye obwo, kuba jjukira osobola okugenda ng'oyogera ku ddagala ly'oba otaddemu, ng'oyogera ku ddagala ly'oba otaddemu. Kati n'amatovu gano nago bw'otyo bw'olina okwogera, ogamba nti mwami wange gundi yange eno bw'oba ogirya njagala ekuwoomere, obuwoomi bukusonsomole ng'eriggwa ly'ettovu. Bw'otyo bw'oba oyogera ku matovu ago, ebimuli by'oteekamu by'olina okuyingira mu ddagala eryo ly'oba ogenda okunnyikamu obugoye obwo oba ly'oba ogenda okuteekamu enkumbi zo ezo z'okozesa mu nsonga ey'ekikulu. Kyekyo kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.